Don't be silly, good guy. Oh, God, that is it. You can't believe I'm on you. Congratulations, you are so silly. Somebody, congratulations. Seven, come on, give out to Gang, you're going to go in the Grand Guaman. I tell you, one you mean. But you're lying. You know, yeah. That wasn't me being conscious that now we. Dino, I was about to Photoshop. It is the final channel, be in the know. Onako olwalero katandikire wano ku mawulire ga mwana muwala Zari. Zari mutabani we yavuddeyo nayoleka mbuye. Mbuye muli wa bisike. Mwana mulenzi ono gwe bayita Rafael ye mwana ndoza second born wa mwana muwala ono wa mukazi mukulu ono Zari sirejeja. Yavuddeyo muka video akabadde ku Instagram nga agamba ye abawala bamuveeko ye musiyazi. Ngamba, nubira ni mama nga Zari ayole seza talenti monsiyo na negwe talenti nekubuka nosala wofu ke musiyazi. Anyway, Zari yavuddeyo na agamba ye mutabaniwe yabadde ye defending abwe defendinzi olwaba wala abanji abamukwana simanyi je bamusanga na yembo bamutawanya bamazeke mirembe katoteka o statement ngeyo nti ndi musiyazi yabadde abego bako. Naye ebyo tebitwe unyisa ebyo biri nnyo mu bana babagagga abana abagagga oba mulya nnyo yogati oba mulya biki yogati oba na pizza zirina engeri gye zitabula mukko ku bantu se ulirangako ko mwana wa muna ku musiyazi toyinza kulya mayuni na muwogo nolowoza okusiyaga ebyo bisinga kubeera eri mu bana babagagga nsi bakunyonyi era ikana nnyonyi eri n'engeri gye kuba mukko obwongo. Simanyi, njogera wendi yo simu mutima mubi. Na ye, chombu tufu ama uli rego na gaveyo agabera mubu siyazi siyazi. Eza wabera bana baba gaga obaba nako abe gombi aba gaga. Osoboro kuntereza simanyi kwe story yo boya kuyisiza oba wachira bie. Mwana mulenzono yabade yego bako bamama bamkwana yabada akolachi. Zari yebi ayogera awanda mulilo mnitirivu nyo muve ku mwana wange temmujaji inga wabamu siya zaabere na enze chemanyi mbadde nego bako bakazi wababa walaba nkwana. Bebo. Basirebu bamwe. Tuwe yongere yo. Angela Katatumba waliwe chifana nye chitambula. Ngachira gambo Angela Katatumba na ye yachade oba, mukolo guwade nga kwa kuchara we gutyo. Ngalino mufuka kweba imba na yolu imba mwita buki chimi. Ebiru mabayaye. Lwari imba rano mwana mulenzo no buki chimi. Kristo Panda na aluoza mwao. Ye na ayitao. Katine Angela Katatumba lino luimba nono mulenzi. Katwale chifana nchi nechitambula. Ngachira gambuno. Daddy Andreke yatwala nina Rose. Kono vanae. Nange kaneto wale buki chimi. Vanae. Abantu just wakubo batte mulina kukiriza. Nenze nzikiriza anti Angela Katatumba. Alide Christmas eziwela. Christmas eziwela na ye alemede mbulenzi bunobuto. Na ye, waluo ka recording kemfunye. Ngakala gandino just yabada genze kuchala kwa manager awe. Oba kwanjula kwa manager awe. We bitio, simanyi, Angela Katumba ya gamba sibitufu. Ndoza na uwe, osawela recording yeno nola abadala. Wabitufu wa sibitufu. Na ye, chonacho chiri, guomanyi nze kasitama uli renga kuwa de. Hello. Yes, my dear radio, you're here. Ni wano mukama wange. Hey. Tuli wano bitu sanga wano. Munange, amina. Congratulations, Izzy. And what? Congratulations on what? T-Prince, have I given you money? Congratulations on what? Well, congratulations is on mukolo, gwebata tuiseko. That's what? Don't be silly, good guy. Oh, God, that's what he said. You cannot believe I'm on you. Congratulations, you are so silly. Somebody, congratulations. Seven, come on, give out to Gang, you're going to go in the Grand Guaman. I'll tell you what you mean. What you mean? But you're lying. You know, yeah. That wasn't me being conscious that now we. Do you know what I was about your Photoshop? No, that was my Ocean, my manager. Long time. Yeah, no, that was on the weekend, but my mom just to me. Hey, now you are with me and Booker. How long are you guys? Hey, Batu Gani Angela Katatumba Wamukuye, Wachade. Nengamani Batatuita.
But I can get that it's such a one man. Yeah? It wasn't me. Hey. It was my manager. Oshen Wambi. Oshen Wambi. We have a good consulate. Bamo tute. Officially. Katuzako gwe. You wait for me. Era la dema yoko yeti bati. Kale Wambi. Omanyire era mawulire mangi naye njagala ngaba temere mu buntu tono. Mu ngeri eyo katweyongere wano. Ronald Mayinja naye ebizibu kyamuliko oluvannyuma lw'ayimba kali akayimba leka kuwa sente myaka ng'olina ow'okulya mu olukwi. Tunda butunzi muntu gwe weefunire sente. Kigambibwa Ronald Mayinja yawambye munnamawulire n'amuwambako n'essimu. Munnamawulire olupapula Observer. Yageze na mukola ko interview ndoza mugama muzeyi msajja mukuru ayimbe nyimbe zazimbe nsi naye kyajja kitya okulya mu nsolukwe naye oko kuba kulya mu nsirukwe sitegera kulya mu nsirukwe wobera ko opposition noda mu government awo abo opposition yabagamba otulide mu olukwe wobera mu government noda ko opposition awo nga government egamba otulide mu olukwe naye katu woba Mayinja ngo badde oli muyimbi ngo yimbe ensonga ezimu n'okyuka n'ogamba wadde bizeemu naye akalulu lwawe muzeeyi eno nga bagamba Mayinja alidde mu nsi olukwe. Kati mbu alina interview gye yabadde akola ne Reporter Observer n'ayogera ensonga eziri sensitive. Kati ensonga ezo muzimanyi mwana wange akasente kaali kampeddeko hoteri bagitwala. Kati ate nangu musajja ndaba byakola tebiyo naye ate munaye. We yamaze okwefugumula n'afukumukebe n'ebigambo n'ajjukira n'agamba banaye olumya engalo ezikuliisa. Ne yekyusa n'agamba kati ono omuwala akoze trespass kati ono biki ebintu kati biri mu kkooti nga Mayinja avunaanibwa gwa kuwamba munnamawulire na kumuwambako simu ye yoyo Mayinja. Ndoza story ezo ssatu osobola ozikubaganyako ebirowoozo n'olaba ki ekibaddala ekigenda maaso n'ompa opinioni zo ku story ezo. Ne ngamba nti yongera okusubscribinga ku Da Final Channel, yongera okubeera ng'osharinga ng'okomentinga ng'otaginga abantu bonna buli ky'osobola okukolera Final Channel kikole. Mbeebaza nnyo mwenna abakomentinga, neebaza nnyo mwenna abasharinga, neebaza buli muntu alina kyakolera Da Final Channel. Waliwo abangambye zanero ka Andrew nga katabu, obusapatu nga butambula konzi. Ebintu birina kubanga bikyuka w'ebityo nga biringa ebigamba a new. Kati bade wera gamba mbwe ni Uganda. Nga bigamba a new channel, a new year. Chemba dingamba a new year. Wewite wino kujia. Wabula nkubiriza nti kuloku na kulonda. Cha makulu nyo ngagwa muna Uganda ovunanyizibwa. Okulaba nga ogena nofu na kakongeko. Ka voter location slip. Osobola okumanya wono olondera. Era kuna kulonda. Olonde akange nakafunyedda. Retro commission ya buteekayo akange nakafunyedda. Era akalulu kange nkalina. Naye mu bakandidati bonna omuye yakansaba akalulu. Osobola mumpandikira waawo. Yeyeke yajja nangamba zanero waki tompa kaluluko. Era ne mukakasa nti akalulu nja kakuwa. Wabula ne kukubiriza nti kunaku lw'okulonda kuuma eddembe. Genda olonde. Deka. Esawa y'okubala osobola okudda. Obo ntegedde. Londa deka. Kuba tosobola kulonda nga woyimirira awo. Abalala banaakola batya. Londa deka. Esawa y'okubala weetuuka komawo. Okonfaminge bwe babaze, orikodinge, osheyaringe, ogambe ndi mu kitundu ekyaffe gundi yawangudde. Ogawe amawuli ku Final Channel naffe tugateekeyo tugambe ku kitundu kye gundi e Mukono. Ono yawangudde. Kabonero ki? Ambulera, kabonero basi, kabonero kisumuluzo. Konna kabonero akawangudde nze ko ngamba wano ku Final Channel e Mukono. Akabonero kano ke kawangudde nze ngambye ogera nabagamba ndi munnamawulire. Naye nsigala nkukubiriza. Ndi kati toria munsi yo lukwe ng'otunda akalulu. Londo omukulembeze ng'osinzira ku nsonga. Kubanga kati nabo badde balya sente za campaign zonna ziweddeyo. Tunaagenda tuka ku Mande. Nga tekyali yagulirira mpozi bano bwe bawa obwenge mugende mulonde. Naye kati weddeyo buli omu agenda kuddayo mu bintu. Tulinde emyaka emirala 5 okudda mu mbeera eno gye tubaddemu. Kuuma eddembe, yagala ensi yo nga nange wenjagala. Yagala ensi yo nga nange wenjagala. Ate gweyinza n'ojagala okunsingako kubanze nyinza okugamba nze nsinga nga mu butuufu gw'osinga. It is the Final Channel, be in the know. I'm out.